Abano nya kubukedde TV wano. Ambakulisayo mukulamaga banaye yonna gye mubadde ku lunaku olwokusatu ate nembaniriza mu programu abanoonya wabula nga sinnatandika kubanjulira programu eno kankujjukizeeko nti Bukedde yatandiseewo empaka z'okufumba era gwe munnaye omukyala aliyeyo nga bw'oba ng'omanyi era nga weewulira nti omanyi okuboobeza eddigobe tosuula bubonero kubanga olw'okubeera omu ku bawanguzi abagenda okwewangulira ebirabo ebiteereddwawo wabula nga bw'eri enkola yaffe wano ku Bukedde TV tubaleetera abantu ab'enjawulo naddala mu pulogulaamu eno ey'abanoonya nga baagala ababeezi nga bali eyo gwe munaye bw'oba ng'oli eyo ddala nga ddala olina ebisaanyizo by'abantu bano bye beetaaga ogudde mu bintu kubanga bo beeteefuteefu okubeera nti bagenda naawe onaku olwaleero nkuleetedde abavubuka envuumulo babiri ne mwana muwala bw'obanga ddala olina ebisaanyizo ebyo bye baagala ebibyo byateredde dda amanya nze Philip Kaggwa olunaku olwaleero tutambudde bwe tuti ati kisinziira kati oyinza okufuna omukazi no nga tolabikako ng'ogenda mu bwenzi wa obubaki obuyaaye kuba ndongo ebyo sibyetaaga omusaadda nina omugema ng'omwana omuto kubangira omusaadda takula weewaawo mukula aife twidi nti timukula musigala mukaliba na batu wenakyokolera wenawe ebisanga omwana omuto eri omusaadda kubanga era ali oti mwana muto wamulabirira n'ebindi bwagaita kugenda asobola okumenamena njagala omukazi oyo nga mulungi alabika bulungi ng'alabika bulungi omutunulirako gw'omutune nawe ng'olaba nga mulungi nga yeeyagaza kirungi okubeera n'essuubi ono ayinza okuba ng'alina bye weetaaga tutandise bwe tuti ekiddedde bweru kikute bambi mwenya omusana gwake labayo obudde muzimedde bambi mwenya enjuwe yake olinaku gwe kinkuba ezingobake naku neegenda mu byonna katonda bye yakuwa omanya gange nze mutebe emmanuel neddira mpologoma omusajja muganda nsibuka masaka mbeera buddo era nze bizinesi maani era njagala omukyala wetunakolagana naye saagala muyaaye netubeera nga tukolagana kuba nze nina bizinesi etandikirwako so kati njagala omusajja omukazi nga muganda nga munankole munyarwanda mutoolo era nga tunaateraganya mu mirimu gyonna emmanuel olina emyaka emeka n'emyaka 25 ku myaka 25 abakazi abamu bagamba nti abavubuka ab'emyaka gyammwe mubatawaanya temumanyi mukwano temumina kye mumanyi mubakaluubiriza mu mbeera nyingi nnyo nnyo kati siyenze sinaamu buzibu bwonna sipangisa ate sigamba nti nina amaka kubanze banzimbira era n'emirimu kyensobodde okujja wano okunoonya omukazi wetunezimba kuba ne bizinesi ngikola ki ngirina bizinesi kigyoyogerako bizinesi nze ni musajja musuubuze nina emidaala egyo egisuubula ebyobutale mumere biki ne bizinesi endala ezitali bwena na bizinesi zanjawulo nyingi oli musajja mukozi ndi musajja mukozi bizinesi maani badde nkuyita mu Nigeria nedda mukama wange musajja muganda geze nonyambalira ekyambalo ekyo ninga nti omunigeria wuuno nedda wange musajja muganda kati ye omukazi alina kuba wa myaka emeka
mukazi neta ago mukazi okuva ku myaka 18 up to 25 wanji paka ku myaka 25 bali bati abe myaka ejo myaka obe tabakusumbwa bomuteregana nga ofunya sagala mukazi muyaye yolo mukazi ate sagala nti obona alina sente obo natakola ki talina yeno mukazi ansimbi akola ki sobola okunkubirako betoli muyaye nza siri muyaye kyekikwawula ku bayaye ati kisinzira kati oyinza okufuna omukazi no nga tolabikako ng'ogenda mbwenzi wa obudwaki obuyaye kuba ndongo ebyo sibyetaaga nebali tutuule wamu tukole bizinesi zaffe tukole kino kubanza oluusi nsibawo neŋŋenda mu safari zange baga omulungi tabula ku kamago kugamba otuukiridde tuukiridde gwe ng'oli wanjawulo njagala ate nga wenfuna tugende ewaka tukyale oluvannyuma tuddeyo tweyanjule nga temugenze namumusaayi wekebeza naye nga alimwetekefuteeko kugenda mumusaayi twekebeza ye ndabika y'omukazi erina kubeera etya kazi saagala muwanvu ate saagala mumpi njagala medium yamweru ate siye muddugavu ennyo singa omusiŋŋana nga byewali omusuubiramu si byali ogenda kukola otya awo ate watuleetera obuzibu kwasirina kyenyinza kugamba waawo ewe ng'omukyalo kati abakwetaaze bakufunye bat abanneetaaze manfunye ku nnamba ya MTN 0784 94 68 5 tukyagenda mu maaso ne puroguraamu yaffe ono ayinza okuba owuwo amannya gange nze asobola alisa okuva e Kamuli ayemba Kireka n'emyaka 28 ndina abaana babiri era nakufumbirwako ndinonya omwami ow'okufumbirwa atali wakwenda ku bwende ali redi okuntwala n'okunfumugula mubwange bonabona aye omwami oyo nenda yabanga mulokole ate nga mukulu ng'ate yena ali kuuka abaana kubanga ndi redi okuzaalayo omwana ogu mulala kusobola kukuma mukwano gwaife kumugumya wabula tyenze kuzaala ino kubanga olwedde nina abaana kyova ndikwenda omwami omukulu nga yena ali n'abaana ye ng'aza mukyala alisi webale kunyirira bane oyina emyaka emeka nina emyaka 28 kyalimbooko obulamu obusanze otya alisi obulamu bulungi sebuntwali obuzibu osinze busangawa alisi waza bizibu ino byendagaine wabuleera ng'era embeera nti bwetali nti straight line era wabaawo ku buzibuzibwa engera waza buzibu gamba obulako kimu musajja obulako mwami yeka yeka obufuna kiba kiwedde kiba kiwedde se omaze ebbanga kinga onoonyi okukitwala nti nsonga maze emyezi ebiri naye okubanga siri mu fumbo maze emyaka 5 otegedde obufumbo wabumalamu bbanga ki alisi mbona bumalamu emyaka 4 era nenzala abaana wakuyisa butya obufumbo bwali bulungi bwali bulungi ate taata w'abaana era taata w'abaana yali mulungi na
naye era ebyobufumbo tebabyogera ku mpewo nti navaayo gwakuba yali ati yali bwati yali mulungi Alice toli mwangu abasajja abamu bagamba nti ebiseera ebimuteekawo embeera ebatamye okubeera mu maka gaabwe era ekyo kiriko moni enaku dino abakazi bakambwe waka owaabo n'omusadde alwire okwira waka ngaalikwewalikirira mukazi waka ekyo tulina okwekoma ku kituufu abakazi tuli bakambwe ino twogera bubi omusadde ayira omuyombesa nibwe bibanga ebizibu bibeirewo olina okugulinga ebyo wabibwika ku mwasika ekigaali mu maiso kakati Alice omusajja okenda mumaiso otya mugenda mumukwata otya omusadda nina omugema ngaomwana omuto kubanga era omusadda takula weraawo mukula aife twidi nti timukula musigala mukaali baana bato wenakyokolera wena webisanga omwana omuto eri omusadda kubanga era ali oti mwana muto wamulabirira n'ebindi bwagaita kugenda asobole okumenamena akasusuuka kumutya mwami Filipo weena katonda naakuuma katonda yampa okasigako akazigo ne kanyirira nsigako era bina byona katonda naakuuma kitegeeza bwona ofuna omusajja ajja kuba afunye zaabu wekiriise kankubire mwami Filipo kunsi kuno ezamukazi mubi tunatuna tuli balungi katonda yatublesinga abakazi bonabona balungi bangi batandisidde okukuba essimu wano nga baagala okwewangulira alina okuba mulokole mu byona byona kati abakwetaze bakufunye bati namba yeisimu eri 0783 49 10 62 Arham Kola kyekyokunywa kyokka ekisobola okukuvumula ennyonta kati tumale okukola ku ssente ate tukomewo